Waleetako Serotero. Abagyeko Mukazi yali avuga motoka ki papa? Talina mmotoka yali avuga. Erickson zoto azikwatako. Erickson yajja. Wate okuva mwe mwaleeta Serotero. Oli ku namba 772 oba 75? Eri ku 773. Nyoko oli ku 772 oba 75? Kyogamba emya olwakunda balakire busirimu. Wate okuba osinga kiko manya Madirati obukulu. Madirati? Olwokundaba n'ebiro kyogamba Madirati akyasinze obukulu. Wate okuba Madirati mukulu. Madirati yaleeta yassaako Museveni ku ntebe. Kye? Madirati oyo. Madirati gw'olaba ye muntu eyasooka okuleeta abazungu bano abaleeta eddiini mu Uganda. Madirati. Yeyaniriza babayitanga baki? Missionary. Abatambula ne baleeta eddiini oba baali baki baleeta eddiini y'Abakatuliki mu Uganda. Oyo Madirati era omulimu gwe yasooka okukola yali atunda mumbwa. Eno ez'okumenya. Sooka oleke kati Madirati yatambulanga n'aleeta emmumbwa n'abanga okakkana nga Oyo Madirati taxi emmotoka ne bwemukoona bbaasi asiimulawo obusiimuzi n'agenda. Kiko ya busanga. Mugumu. Oyo Madirati mugumu. Bino Ate bimufumba ate bino abasizi be muli abantu. Oyo Madirati osobola omufumbira wiiki bbiri nga tannaba kujja. Mukulu. Kati oso Kati asisinkana atya Madirati Kiko? omulya omulumako ekifi onomufumbira wiiki nga ssatu loole ya nku. Ne batandika mu wiiki nga bbiri nga wayi atandise okujja ajjamu nku bajjajja basobola owuta ku supu. Oyo Madirati. Wadda namuwulira dda bamusomesa Kapale sooka oleke. Madirati bamusomesa ku mu history. Mu bintu bya Obadde obisoma mu bitabo ebyedda ebya history Mu history oba mwali. naawe waliwo ng'olaba ka Namusoma mu bitabo mu history mwali nga boogera ku Madirati. Oyo gw'olaba yasomanga ne Kabaka Chwa. Madirati wadda oyo gw'olaba yalina bukya y'embizzi e Mukono awo dda 1980. Madirati mbadde manyi Kiko ye mukulu ku Madirati. Nedda Kiko just mbizzi ye mugeziza bw'etyo. Ninga Kiko muto. Era simanyi na ngeri gye bajja mukwatagana. Kubanga omuntu w'emyaka olukumi mu ebibiri n'owa biri mu omwenda. Simanyi ngeri gye bajja mukwatagana. Naye ng'oyo Madirati yakwatanga musolo, guno omusolo ogw'edda gwe gwakaguwa. Ogwakaguwa ne balyoka bakusiba ku mpale. Ne bakusiba ku mpale, ne basiba ne N'olyoka ojja nga wenna, Wanika eh? jeeka. Oyo Madirati yagobanga musolo. Ng'adduka, yagobako embizzi n'etuuya n'owo. Madirati. Hey, Madirati muntu wadda nnyo. Kati Madirati gambye ye muntu bino bitulere ebyo ebirimu enguudo kano akanyiga. Ako kamulinnyako ekigere yasiimulako obusiimuuzi. N'agenda ng'ayomba bavuga batya ba. Bwe nkunyumiza Madirati tusobola okumalako quarantine ne tukwata endala. N'endala nga nkyali ku story ya Madirati. Ebyafaayo bya Madirati ebyo nga Kati ate byo bimwana Mukaabya, Wire Mukaabya. Oyo ate tamanyi Mukaabya. Wire Mukaabya ne Madirati ani asinga? Madirati yali musomesa wa Wa Wire Mukaabya. Mu primary P4. Yamusomesa. Yamusomesa paka P7. Kabla soka egomba. Mbadde ngamba Wire Mukaabya yasinga Madirati kuba bw'omulaba n'envi, yenna. Envi si bwe bukulu, mulimu omuntu nga yakona nga takyava mu kifo, takyayongerako nvi, takola ki nga yakona kati ye Madirati. Gwe mutunuulire. Gwe tomulaba nti ava mu buluba lwa nkima, olowooza ati afaanana enkima. Ye yazuula ekika ky'ab'enkima. Madirati. Wadda kati Madirati omulaba yakolanga mu zoo entebe. Kyova afaanana egundi ezo. Afaanana ezo enkima. Enkobe. Ngeri Tafaanana nkima. afaanana Afaanana nkobe. enkobe. Ate nze kye mukyako n'omwogerako kati mpulira n'olubuto oluneetokota. Era tosobola kumwogerako nga tonyweddeemu, olina oba ng'otamiddemu. Kati otamidde? Mulogo. Kaakati abantu bafubye nnyo bamwewaze batya okulaba nga bamalako nabo banne Era batya. oyo Madirati ye muntu yekka asobola okuvaako eddagala eriwonya korona. Madirati ne Mariachi ani asinga obulogo? Obuki obukulu? Obulogo. Obuki? Obulogo. Obulogo. Mariachi ate mulogo naye ate Madirati. Mariachi si ye mulogo. Mukazi wa Mariachi ye mulogo. Tumanyi yafuna musoga, abakazi abasoga. Abasoga nga tebamanyi amadagala. Wamma ye tumanyi bulungi nnyo omuganda wa wano yasinga. Olowooza Bebe Cool lwaki akyali mu bufumbo bwa Zuena paka na kati? Yanoba Zuena n'agenda ng'akimanyi bulungi ajja mukima. N'akaaba amaziga, agenze. Agenze. Musajja mukulu. Musajja mukulu yali n'akaaba amaziga ng'akaaba. Kyokka mba yali amaze omulunga. Ii, kutidde. Kwa kitoogo ebbakuli y'obusoga. Kabaka weddemu. Kati Bebe Cool olowooza lwaki yasalako ebirevu? Yalina ebirevu nga bingi. Kati nga lwagwe nga ebirevu Bisigala bikomba. Nga nga bonna kati ow'ekirevu tabuta ki buugi. Kati omunya agenda n'agwa ebbakuli, ate abalala n'abona mu kibuga nga yalabidde muno yagudde ki? Kati nga ajjudde ki? Compressor system gundi biri. Era Chameleone oyo yamulabula n'amugamba, Waayi, owuseeko ku buugi. Sinanya ku buugi naye ng'olina obuugi birevu okitegeera najjukira nti yagudde ebbakuli abasoga balogo kati oyo gundi si ye mulogo. Ndowooza omusajja oli munne gwe baali batunka naye kwe kuyimba ng'agamba hopeless, ndowooza yali ategeeza ye. Oba omutegedde? Ali. We yagamba yayimba hopeless. Simutegedde bulungi, gwe mukulu gwe yaliwo gwe gwabamanyi naye toliwaleero wadda omuntu ebintu byeyogera si byaleero. Hopeless Bobi Wine muntu wa leero si wadda. Obadde Bobi. Bobi ati yayimba hopeless, ndowooza yali akuma olw'ebirevu byali bimaze kubanga oli mugumu okwogera ebigambo ebyo. Kambiveeko. Kye bakoze pasita ye. Wangi. Yayagadde kujja sikuwaanawaana kawuka ka korona baasibye oli n'endiga tezigenda kulinnyayo. Anti pasita Yiga. Naye nga kati eddagala erigenda okuwonya korona kukwata Madirati kumusalako kafi kukafumba buli muntu agende n'afunako kasupu. Kasupu agende ng'awuttako ng'awutta. Oyo Madirati vaccine yennyini ddagala awonya n'enziku. Madirati. Wadda nnyo oyo gw'olaba. Nze okulaba bwe nkunyumiza Madirati firimu osomuzanya mu firimu nga 1000 nga buli firimu ya dakiika ya ssaawa emu ne dakiika 25. Oyo gw'olaba. Kati omanyi Madirati mukulu oyo gw'olaba omanyi Kasirye Ggwanga. Kasirye Ggwanga mumanyi. Kati Madirati yazaala Kasirye Ggwanga. Wangi? Kati agenda waka. Ye taata wa Kasirye Ggwanga alina abaana babiri mu nsi. Madirati oyo gw'olaba. Kasirye Ggwanga ne Full Figure. Abaana ba Madirati. Owaye, mbadde sikimanyi kale okutwaliza awamu. Tosobola kukimanya kuba kati gwe ng'egyo wakava e Masaka. Ebintu bye bitegeera. Naye ate ku mitimbagano ali bitegeera. Olaba naye bannamawulire bangi bazze mu bulamu bwange nga bambuuza ku bintu naye nga nali nagaana. Wali wabisirikira. Naye olw'okuba ndi Mu myaka egyo mwali mwenna nga gye muli mwazaalimu mwenna. Nasoma bisome. Tusinika. Nasoma bisome. Kaakati nali nagaana naye olw'okuba tuli mu quarantine ebyokukola tetulina. Osobola n'otandika okweyogerako ebyama byo. Naye nga nze emyaka nina mitono nnyo kuba kati nange kati ntandise okufuna ku byafaayo ku mmwe abaabisoma. Kati gwe oli wa myaka emeka ggwe? Kuba kati ngenda Olwo oluba ngenda kwe- Oli Ngenda ssebo Kapale ngenda kweza myaka 15. Olya ku magi. Era ffe tulya bulungi okulaba mubiri guno kuba Lya amagi, lya amagi, nywereko kaziiri. Ate gwe oli mukulu. Gwe rero bakuwa obutwa tofa. Uba omuntu naye kulaba, ng'asaana luyi. Osaana luyi kasobola nako okulimbalimba. Bwe kati ne bw'onywa obutwa, bwe bufa. Obutwa obussa mu lubuto. Naye kambuuze. Olwange, Kambuuze kati obutwa nabwo bufuuka expired. Naga nti obutwa buli expired. Sisuubira. Kubanga obunywera. Bayinza okugamba nti wanywedde obutwa obuli expired, olina kunywa butwa nga buliko nabwo buliko ennaku z'omwezi. Ekyo Obutwa buliko date. Naye kale ate mwe abaasoma ennyo ebyafaayo. Sam. Oteekwa okuba nga Sam. okimanyi. Sam. Sooka ojje wamu otunnyonnyole kino. Kuba Sam yaleka yategera okusiba. Ajje atuyambeko. Obwongo bwo olina wano GB. Manyi kati mwe abantu balina buno obutwa obutini, amagezi gaba matono. Olabira ku nkoona ekuliko ebbina ly'akaama. Eri. Mama.